Chitafe omwami eyakonebwa amakage eruwero omukulebezo za Robert Chakulanyi Center mu agenda yo omukulu ono ne bamuwe suubi naye polisi ne government olw'okuba nti omwami ono eyeyita Sula Serunjogi musajja munyarwanda amanyaga matofu ye Seviyumba yono musajja ono muka video kano oyo Yo. Eh, Sula Serunjogi. Nenga amanyaga gekinyanda eseviuva. Kati Seviyumba yatwala ettaka lya mukulu Mugambwa. Enyumba n'agikoona. Bwamalo gikoona. Yagenda okulaba nga tekimumalidde nga akimanyi nti Last Family egenda kyokka n'addira mukulu Mugambwa n'amulondoola mukulu Mugambwa yaweebwa obutwa ali mu nnaku ze ezisembayo omusajja atwagenda kufa lwa ttaka naye tagenda kufa yekka kubanga ne famire ye bagenda ginoonya bagenda kutta omuku omu yoyo mukulu essaa zino embeera gy'alimu musajja wattu musajja muganda amutta ye Seviyumba naye nga yeyita Sula Serunjogi atta Mugambwa Mugambwa yenanyi nettaka bamu obutwa musajja atu bamu nolamu obutwa abakazi bagakoonye abane bali muduka ali munakuze zisemba yagenda kufa kuyo musajja muganda amutta munyarwanda omunyarwanda atto muganda teri ayogera naye kati ono musajja tuse nze waliwo empulirange ebintu bino waliwo ekintu ekiki n'owulirange ekintu kyagala kutuga mu bulago fovewo Seviyumba eyeyita Sula Serunjogi atta Mugambwa omusajja omuganda gwe yasanga ku ttakali nga n'abaana boone saazi n'ali ku kitanda gwe bawadde obutwa agenda kufa oli ayagala ttaka ate nga kino badde bakikola okumala ebbanga ddene nnyo kati Last Family bano ba agenti bammwe nammwe kennyini kyemugenda otuusa ku baganda abaganda bagenda ttuuka okuba nga beerwanako nga tekyali muntu akola ki nga tekyali muntu abayimiriza kati ono mukulu yoyo musajja gwe bakolera ennyumba muduta magozi semakula n'agendayo Kyagulanyi n'agendayo bambi bamunoonya era bamutuusaako obula bamu obutwa uyo bambi agenda kufa naye n'abaana ebalirira ku nsiko n'abaana ebalirira ku nsiko essaawa zino uyo musajja esaana bagenda mubika nti afudde naye ng'amusse y'ani amusse yeyita Sula Serunjogi naye ng'amanyaga amatufu age amekusifu bamuyita Seviyumba yasso omusajja omuganda ku ttaka eririye ono si yekka abantu bangi bali mukuttibwa mu Buganda naye nga teri muntu yenna anyega njala mujjukira olubala Kyagulanyi Center bwe yagenda eruwero okugenda okulaba omusajja ono nga bamukonde ennyumba bambi bamunoonya ne bamuwa obutwa uyo omusajja agenda kufa ttaka lye limutta amutta ye Seviyumba naye yeyita Sula Serunjogi kambadizemu yeyita Sula Serunjogi uyo omusajja bambi kambadizemu ttaka lye limutta uyo omulaba bambi ali ku kitanda ttaka lye limusa n'abaana be babanoonya omukuombagala batta uyo abaana be babanoonya omukuombagala kubatta ttaka lye limusa ono yamutta oye Seviyumba yeyita Sula Serunjogi musajja munyarwanda bwe bayiga oluganda baamala bo kati kusalawo kutta baganda kati no message njagala egenda erimu endaba da Uganda bali mu Uganda era njagala buli agawumbidde agaggule gye tunaakoma okusirika ku byalo byaffe ng'omunyarwanda atta omuganda atta omusoga atta omucyoli atta omulango atta omunyulo atta omutoolo nga tetubakozeeko revenge bajja kafuula kamanyiiro akasumagiza eyeyalira batutte nga tetubaddiza
Walai nkulayirira mugenda tandika okufuna resistance okuva mu bannayuganda buli munyarwanda leetibwa mukutta mu bannayuganda namwe tugenda bakyukira tubakoleko ng'obuyinza bwolagira ono mukulu bwafa n'abale mutandisa obubana onyambatto lw'ettaka mwajja n'ettaka mwalijja luddawa mukama bono bofudde akuumuza birembe ntegezeddwako ne mu famire y'omugenzi Alhaji Nassir ategesebagala waliwo omwana yafudde era nebawadde buwe butwa yafudde waliwo mukulu aina ekizimbe mu katale k'ewandegeya omukulu musajja muganda nga okaya n'ekizimbe n'abasajja banywanda mu katale k'ewandegeya nfunyeko information nebantegeeza nti weegendereze nnyo bakuwadde ebbanga lya mwezi gumba otakkiriza sente ze bakuwa ogenda kuba ofudde ekizimbe bakitwale kano mujja kasala mujja bujja kumuna ulanti waliwo omusajja omukulu yafudde mu wandegeya nga abadde akana ekizimbe ku bizimbe binomu buli katale k'ewandegeya okya flat mujja kaje mukanzi jitu mukamukateke ku social media nga namuwoninga muna ulanti waliwo omugaga w'wandegeya yafudde gwe basse ninga musebe wa kizimbe mujja tegera kye bayita information entuufu